Buterevu tuli ku Selector Williams Live Uganda webali nnyo kutugoberera asinzira businzira tugoberera channel of course bwe twogerera ensonga ezikwata ku bannabitone nazo twayingira ne mu bannamawulire twogera kuba nadala bakola entertainment journalism olunaku lwaleero ze tubeke ensonga zetunyumya tubebaza olw'okutusiima tubebaza olw'okugoberera emboozi ze twatunyumiza uwombeefu bw'oliko uwombeefu bw'oliko boy nza n'okugenda mu ggulu ndi mwana mulungi ndi mwana muto obuto bujja kunyiiga bwe buwulira obuwulizibwa lwayo nga nebwobeeraawo nobeera wano newakugamba wayi wano ekafumu olabawo waliwo agambye mbuwaabwe nogamba kitandika kitya n'obuto nabo buyinza obulyayoga waliwo omukulu agambye muto sayinza okutulaba buuza kuba tulaba abo mwebale kutulaba nnyo ku Selector William Uganda ekitegeeza nti ogeza malala Selector William Live Uganda mwebale kutulaba nero tuzize tulabe mwebale nnyo abaweereza message eziri positive abayingira mu inbox oli nakuwosiima man nali simanyi nti essaawa enfu waliwo omwami yatuwadde ssente bamuyita Lameka nalyo lirye mwami Lameka obaani Brad ensente ezo bagenzo zimpa oba nabadde luddawa kati neyazimpadde naye ng'ali mu bwangu nnyo kati erinnya ne lirimu okukwata naye basically azimpa Netflix eweddeko Showmax ng'eweddeko era Kaye Wisdom webale kubeera wa buvunaanyizibwa n'omwami eyatuweereza akasente yebale nnyo yebalire ddala nabadde mugagga nnyo ekigenda maaso stories nyingi nnyo story esooka breaking nti kati of course Isma Oraxes naye ate bamukutte simanyi wawaali isimbanga bamututte kitalya ku by'oku defaminga character assassinating either bamututte ekitalya oba ayina waasuze bamukomyewo enkya mu kooti but all in all mukwate omanye ekkomera liba kkomera ekitalya ne ku Jinja Road wonna oba mukomera so musango suuna abalanga ku defaming na character assassinating ate ku lwokutaano bakola journalism wa entertainment Mako Wako ne Case nabo batwalibwa ekitalya ku nsonga ze zimu eza suuna songa kyendala ebaddewa waliwo ensonga endala ngenda zikuwaggula be bwoziyita eyokuba nti abantu bagamba nti bane leero Bebekulu omukwano gwe balina ne Chameleon Bobi Wine agudde sekanyose mbale ebijjukira birungi byebale batwogereko okugwawa because kitya ati kakati tosobola kuŋŋamba nti omukubi w'amataffaali beegase ne wa bodaboda then omusuubuzi wa Benz agudde gyonna mirimu naye biri totally bwe giba janjawulo kitegeeza owa Benz tagwa lwamu amataffaali bali beegatta bintu byabwe kulaba sako yaabwe bwegenda maaso amataffaali n'omulimu omulala ne basigala kuba kati lwaki nkiwogedde bwe ntyo mwabo basatu Bobi Wine ali mu liigi ndala kati ontegedde yayimirira ku music music n'akolanga stepping stone nga sepulingi ngambira omuwala oyo ntiturecordinga n'amulinnyako bw'ati n'abouncing n'ashootinga paka mu n'abaleka mu music kati bo bakyali wali yewe ya steppinga n'agenda waggulu bo bakyali ku kyesuubo ontegeera nti kakati bino mpulira abantu bwe beebuzaabuza mbu waliwo Kyagulanyi waliwo Bobi Wine is one person eyaddira nga bw'olaba nti is a radio station erimu sports erimu programs ebyobulimi erimu biki kati bwe bw'osalawo n'outilizingako 30% of your airspace oli n'asalawo ye na-utilizing 80% of his airspace n'akola sente nyingi tosobola kugamba oyo atusinga lwakuba ye ku sports yagattako ebyobulimi oyo akusinga lwakuba ye ku sports n'ebyobulimi kati lwaki ate yateekawo amawulire g'essatu lwaki tetwasigala ffenna nga tutaddewo gassatu kati ati oyo n'obeerawo oyo n'agamba lwaki yateekawo puroguramu y'ekiro twandisigaza emisana ffenna tusigaza emisana nga ledi yevaako ekiro tusooke tutule wansi nkukube
kuba bwe tuyimirira onsinga kakati oli ali waggulu beyond them. Yes. Mu mbeera package yonna oisegera package yonna ali wagguluko kati mwene bwe mwegatte essaawa zino because one mu East Africa and Africa kati yabasinga erinnya national wide mu international yabasinga erinnya Paponi asinga Bebe Cool ne Chameleon erinnya mu Africa essaawa zino package yonna bw'ogigatta bw'omugatta yenga yeye yenna bonna abateeka wansi kiki kyegambye nti ledi emu ejja kugamba nti naye ffe wano singa ajja wano ku makyawo ffe tumusinga naye namaliza agamba yonna bw'ogigatta yonna twakolanga math ne tukola English social studies ne bikiwawo nga bwe tugatta gwe ne bwoba onsinze mu kubala. Thank you. Kati gwe mu kubala osobola okunsinga naye wali bagamba wali eri nga bamaze okugatta ne bagamba average okitegera so tekiina kyekigasa kubeera ng'oli oyina DM ng'esigadde myenda so bano abasajja ababiri balina okuyutilizinga space ekyaliwo ne balinnyako bwe bati kuba waggulu awo olabawo ku ceiling omanyi music ono alina ka ceiling kali waggulu awo bw'okatuukako oba tukyalina kipya ky'ogenda kukola era essaawa zino omuntu aba mutuufu bwakugamba nti Bebe Cool tetulina kye tumubanja. Chameleon musically kati agenda kuyimba alina albamu empya gy'agenda okuta naye ono ogenda okulira nga ennyimba eziriko nga just message yaziyise buyisi walala nga zonna aziyimbye ayimbye omukwano ayimbye okukulaakulana ayimbye ontegeera kakati ne batuuka ku kasiringa awo Chameleon tosaasoba mugamba nti tupike nnyo oluyimba tupike nnyo okuba cricket off tupike nnyo ogenda okuba ejjinja omwana amiriza masakaawo Chameleon bakubulamu tukyasobola kimugamba so kati waggulu awo kakati bw'omaliriza ne tugenda wabweru wa Africa nawe akubiyewo Chameleon actually n'okumuwa kati omulimu mugamba nti tugenda oyimbe mu America oba otawanya mutawanya era asooka n'abalamu naye kati ntuule ku nnyonyi empuube wuube enzize eri kyotosobola kugamba tugezaani yani ono muwala wo wa Siarake Flona ye w'omugambira nti tulinnya ennyonyi ati tasiibula asitulirawo abaweereza WhatsApp nga yatuuka dda so kakati waliwo wootuuka nga byonna obikoze kyova olaba ne mu radio ne mu media abasajja abayingira parliament batuuka ku kasiiringi ka presentation mu radio nga beetaaga extension kiki enkyakola wano kakati Bobi Wine yatuuka nga musically byonna abiyimbye ebiri mu busobozi bwe kati ye subject yemu mu bulamu bwe nga an artist nagamba artist ng'okuyimba nfunyeewo max zenfunyeewo n'agenda mu ewaddako singing n'afunawo max acting n'afunawo max kati bano singing bafuna max acting tebannafuna ontegedde acting tebakola ki tebayinaawo eyo pepa ndala mu art bwe tugenda ne tuvaawo ne tugamba kakati social life omuli ebyobufuzi okulwanira eddembe ly'obuntu n'abanga ate awo tebamulengera kati bwe mwegatta owaabiri n'owaabiri owaasatu n'owaabiri bwe beegatta temusobola kusinga wansanvu kati ate nkitegedde nti bayinza okuba bwe babeerera wali nga bali mu music osobola okugamba nti oba ono asingako munne max bilio nti Chameleon abasinga oluswayiri naye ate ono yakitinga mu film Bebe Cool abasinga oluzungu abasinga n'amaloboozi ebyo abibasinga bwe tugamba amaloboozi abo abantu basatu beba amaanyi ge asobola okukyusa amaloboozi era awooma nnyo nnyonyo amaloboozi bwe tugamba Chameleon bwe bamutawanyizaawo Bebe Cool alina eddoboozi alina n'oluzungu aluyimba bulungi nnyo n'enfaanana structure yalemera nnyo baana ba university afaanana abawaiki bend abo kati bwe tuki abaana b'amawulire bakyabasoma Bebe Cool oyinza omukuba gwegenda okebere battle we batwakoleranga zi battle Bebe Cool ng'ali Kyaddondo Bobi Wine ng'ali ku Africana onoonye audience ya Bebe Cool yasinga ogenda Kyaddondo yavangawa
kati ate okebere ya Bobi Wine abajjanga ku Afrika Eric Emboozi yo jije wao wamanyi mizembozi bw'oteeka ku minzaani abantu bali baavanga ku university because oli yali abafaanana ng'ayimba n'oluzungu lwabwe kati bano ono n'abeera n'omuntu wa bulijjo tayagala luzungu ayagala oyimba ebimukwatako kati oli byebintu bisatu byabasinga ono Bobi Wine n'abasinga okukwata omuntu wa bulijjo n'abasinga okumanya omuntu wa bulijjo kiki ekimuluma era nkiyimbyeko ntya era nfaananye ntya omuntu wa bulijjo n'amufaanana bulungi nnyo nti ne bw'abanga yalina essente zirya mu Serena teyalyangayo yalyanga ku kikomando kati ye n'asigaza omuntu wa bulijjo ontegeera kati ye kyabasinga ekyo kati ne Bwanko Chameleone bwe bamutawaanya oluzungu aluyimbamu taluyimba ng'oli omuntu wa bulijjo amuyina naye tamwenkanya ono kati n'ajjayo kaadi ye gy'abasinga ey'Oluswayiri baba bakyali wano bakyalwana n'agikubawo tiru anti baddamu muwulira ng'ali Kenya ng'ayiseemu ali Tanzania bebe wabo watabuka ona bakuba laavu yeviridde ssebo abaki Bobi Wine ne Chameleone yabo n'abafuka anti nga wa luzungu lwe kigambye mu luzungu anti yagambye awo mu luzungu ali wala naye bwe batuuka okufuluma bwe tutuuka okufuluma East Africa wano musically Chameleone bw'agikubawo kaadi ye y'Oluswayiri abasigadde ate mulinamu koppa nnamba n'akkirira swi mugenda okuddamu okugamba nti gwe wakubye mubuzi n'ovaayo n'ogenda Makerere n'ovaayo n'ofulumako n'ogenda nga ye akugamba nva Tanzania nkubye Rwanda Kisumu awo wonna kati ye Bobi Wine ngagamba nze ndi wano ku muntu wange owa bulijjo kyovulaba ye mu luyimba lwe baluyita ndi muna Uganda yagamba abawagizi omukaaga Abamerika babasingira olukumi nga Bafirika ye ayagala mu Firika kati musically ne yabanga buli omu alina kyasingako kati ne tugenda ku pepe endala kati mmwe ne bwe mwegatta wano nga mukyali wano social temuyina bwe tugenda e Jamaica olwaleero ani kati aliyo Bobi Wine bwe tukkirira wano Zambia wona Africa yenna so kati wano banolegatta era bajja kwegatta ebintu byabwe bikome wano tebirina nnyo kipya kuba bye badde bakola so we need to change actually kino kyakuyiga bayinza abantu ebbanga lye bamaze nga bagugulana nze bwe bulamu bwange kyekinyambye okudeveloping as a person mbayigiddeko ebintu bingi nti ennyimba zaabwe newankubadde bayimbanga beevuma beejerega beekola ki oluyimba olwambala nomanya nti kakati ono yagambye munne kino ono n'agamba munne kino nze kinyamba kitya okitegeera ng'omuntu so tewali kipya kye bagenda kukola bazze Chameleone nga bwe nakugamba ye kafeero waffe bw'abeera wakati ekiseera kijja kutuuka era ajja kudda ewa Bobi Wine kuba teyasaze on principle nze omuntu yenna asala on principle nsonga ze yakuwadde simanyi oli twagendangayo nga talabika teyaleeta keeke teyandaba ku bulwadde so naye nga okay Dubai wabaddeyo expo ekisooka nalaba President Museveni ng'ayogera n'agamba nti yeebazanya abawarabu abo okuba nti bo ate bali strict nnyo naddala ku byokwerinda ebyobulamu n'ebya security y'abantu nti ye yagenda ne bamusakebera ne mu COVID ng'alinga agamba nti ffe mu Uganda tuli yegeege n'amawanga ga Africa amalala on top of that mu Dubai eyo wabaddeyo okwolesa amawanga nga goolesa Rwanda ne Uganda neeyolesa mwazzemu mixed feelings mu njolesa gye twayoleseza actually nayo ba member of parliament nga bayingidde mu buddo bwa kawungezi nga bayingidde awolesebwa wa Uganda awali ebyolesebwa nga tewali wa byatendingako oboli nga bagenze kuwummula naye katwogere lwaki abantu balowooza nti Uganda teyeyolesezza bulungi Dubai okusinza naddala ku bintu by'endowooza oba byabadde Dr. byaweerezeddwa bibalaze nti ffe twabadde twolesezza nze nyinza obutabeesinga nnyo ndowooza yange ku mwoleso gumu gwokka nze ekirowoozo kyange Uganda twaligize twesonyiwa emyoleso egiri ku international level twaligize tugyesonyiwa tusooke tusigale nnyo ku gino egyaffe egya wano ntegeera lwaki why tetulina kyakwolesa okwolesa exhibition buli ggwanga lireeta ne bateekawo n'otuuka ku mudaala n'ogamba baaba nga bolesa ekintu bali tebakirina tebakirabangako okitegedde Rwanda ereeta China ereeta basically emyolesa egiri ku international level tegiba actually na myoleso nti twagala katale kuba kweraga maanyi
sajja kugamba nsinga ki nalabyewo olubugo mu century eno gye tulimu eri digital eri eya internet eri digital eri erowoleza mu machines olwomwana wekatona akola amamotoka oyo bwobanga okyayolesa olubugo nga twalusomako dda nebyafaayo netumanya gyeruli nga oyolesa lubugo nga ddwo wabula toyolesa variation yes osegera issue teri mu kwolesa lubugo eri mu kwolesa biki ebivudde mu lubugo ebyenjawulo ye production fi wano production waffe levels of production zikyali very poor era yensonga lwaki nze nina n'okwemulugunya lwaki mu expo ye Dubai gye bali lwaki tetwalabyewo nga boolesa baani bano abawala abagenda e Dubai kubanga tu exportinga labor kitu exportinga Cuba lwaki wetwasomeranga waliwo ebayita abacuba webawulirako abacuba nti essomero lya selecta Kafumu primary school kakati likwataganye ne St. Kizito ya Gundi olwokuba teryesobola nelifunayo ku bacuba kati betwayitanga abacuba kyava kuki Cuba ku mirembe gwa Fidel Castro yatendeka nnyo amagye n'abanga ayina amagye kyovula bebbanga luna CIA yayagala okumutta n'abakubira ku ntale ez'enjawulo Bay of Pigs n'endala paka lwe yafudde bintu bye yayina amagye kakati nga bwe tutuuka kwolesa akulagako nti nze ennaku zinabadde n'abasawo ati ennaku zinabadde n'abasawo ne pulezidenti waffe yayimirira bulungi nnyo abasawo baffe n'abamalamu molaalo n'atulaga nti ajja kuleeta abasawo bawa becuba so twolesa ki oli ng'aleese robot oli ng'aleese ekyuma ekikola kino oli ng'aleese emmotoka ekola bweti gw'oleese ki nalabyewo kunekuleeswa enzinga yaayo so gavumenti nga tunayagala kugenda kweswaza ngaffe nsaba twongeremu amaanyi tulina wano abantu abakola ebintu abaana abo katwawo katwesinga tubongeramu bwongezi sente kuba kakati president bwe yatuuseeyo n'ayita bamusiga nsimbi yabagambye ebigambo 3 nti Uganda bwoba oyina production weetaaga market Uganda eyina market naye bano abagula sente bazijjawa tebakola bwobeera nezi factories nga abantu bakola then they can buy because they earn kati fe abavubuka abasinga balina okugula tebalina mirimu ensonga lwaki olaba nti eyo analogy egamba nti tulina market yeyaleeta bainvestor nga ba Shoprite yaleeta bawucumi yaleeta game yaleeta Africero bwe batuuka wano what happened balina okusooka okumanya kuba investor ngo omaze omubunyonnyola eyo agenda kutuula wansi agambe eggwanga eryo investment climate eri etya ateekemu wali eri agenda okulaba nga amawanga company ziyitamu bwe zigenda okitegedde kakati ye tosobola kuŋŋamba nti eddwaliro buli gwe batwalayo yaafa nti ate omuntu wazuukuka buzuukusinga bamututtemu eri eddwaliro n'akusiba nagamba buli agendayo yaafa nze obadde onjagaza so investment climate muwaso etuuke nnyo ku munnauganda nga yaproducinga kuba mukyayina bwajja onaba nga aproducingira wano aproducinga byewaabwe kyaba yeesazeeko ye transport abijja ewaabwe okubireeta wano naye era nga producingidde ewaabwe kati byatadde wano tutegeeragana kakati bw'oleeta abantu bangi nnyo abaproducinga wano naye nga bamu si baffe era tugenda okumaliriza nga bakola kye tuyita profit repatriation sente bazizaayo mu mawanga gaabwe kakati ugenda embalala wali eri ng'ogenda okwolesa balina ente ogambe nti ente z'embalala amata gaazo gegano biki bye tuyinza okujja mu mata ago ente eyimirire wano amata gayimirire wano ebyenjawulo ebigavamu amayembe amaliba bikoze ente yokka bwoti ng'otaddewo muddala guva eri gutandikira ku nte gye basimbye wali
n'otulaga nti gano ge mayimbe gaayo bwe bugundi bwayo obugatto n'otulagamu amapeesa agavuddemu mu mayembe n'otulaga ebivuddemu n'okkirira ku sikini n'otulaga ebyenjawulo ebivaamu n'otuuka n'ogenda ku nnyama waliwo ebintu ebirala biva mu nnyama eyo n'ova ku nnyama omusaayi gwayo n'ova ku musaayi kati n'ogenda ku sound omanyi ti sound yennyini eva mu nte sente tugikozesa nga sound effect you understand kati ebyo byonna tugamba mbalala abeeyo waliwo negundi eno kyekola amayemba gaabwe ago ageekola bwe gati nakyo kyabulambuzi kati n'ova ku ekyo ne tugamba tugende e Busoga n'obayita nti mukola ki bakola ki aba Basoga mbamanyi nnyo ku bikajjo ate bikajjo nga nebwe bangamba babibatwalako babasensera mpola noveeyo kati abo tebalina kye baleeta noveeyo noyambuka kati ogenda okwetolola Uganda bwoti ng'ojja genda okusanga nga waliwo a clique of people bebokka baproducing ate banga baproducing in the names of foreign countries. So government tekawo production environment nga tulina bye twolesa nti omuntu ave gyavudde ajja tunula akwate ne ku mutwe. Nigeria eyo gigoberera nnyo bwebe erina festival for kye twayitanga Kampala City Festival yo nnemeko naye feze tuyita district provinces state says bwe zijja ne provinces zaazo owe Kaduna aleeta ekintu n'olabanga owa etat state samaliridde owa mu Plateau wajja n'alaba wonugu nga byanjawulo bintu nefe ogenda okwekanga tukyotolesa habo Uganda yolesa nnyo habo zenyoleso ate nga habo tosobola kusinga mu China nti mugenze ku international scene bagule bivudde Uganda nga manya kino kireeta sendaba nnyo habo omukyayina oyo omulaba yategeera production yensonga lwaki mu bantu be abasoba mu bukadde n'obukadde bwayina tebafanjala yategeera production etandikira ddala ku munju they produce from mu kisenge mwennyini gye batandikira ebinyeebwa babinyoolera waka bwe bati nebigendera ffe batwewuunya mb'osoma oyina emyaka 18 omaze senior 6 ogenze emyaka 3 oli ku diguli ovuddeyo ozeeyo 3 mb'oli ku PhD ozeeyo 3 mb'osoma oli ku masters nakubuuza what can you produce ng'okirabako nothing wano watugambira nti omuntu agenda graduatinga munga doctor kakati wano ng'agenda kuwa speech ne wabawo omukyala alumwa wali agenda kuzaala ne mugamba ogiroleka speech ozaalisa oli naga you see eri tubadde kale tetunabissa nnyo mu nkola so Uganda kati kyesingwa exporting ebintu bibiri exportinga labor abaana bana bagenda ne bakola abagenda ate nga bwe batuuka eri si labor oli owaba professional labor tuli mu casual labor unskilled kati ne baba nga batuleetera sente ntono nnyo then to exporting ndoza n'abaddiira tuyinza obayita abafere ku street kubanga ensi mwano mu Africa ziri mmeka zibasinga okutya mu bufere Nigeria Uganda eri mbifo bya kumwanjo nnyo mukole gukulembedde bwe bategukulembedde eri mbifo bya kumwanjo nnyo kubaana abagenda ne bakuba sente eyo wabwe kyovula nti ne China emabega kaawo yatuuka n'okugjawo abantu abasuubuza okusula mu 3-star hotels mbwe abantu abasinganga okusula mu 3-star hotels babanga bannayuganda n'abanigeria bw'ate bannayuganda nga badiiringira abanigeria passport z'e Uganda obufere ne bweyongera bagamba kakati buli muntu ayagala okwebaka 5-star oba 4-star ze mutajja kusobola ekitegeeza mujja kwegoba era kati kyekiri kye nagamba nti ng'oyagala olutalo wano gwegenda ofuna abavubuka 40 mubasinga abalina sente mu Kampala wano nga balina ezo emmotoka ezeegoberera ziriko biki wembalirira ne wazijja gwe muleete buleesi wano mugaye tuli ku Selector Williams Live Uganda omukulu ono tumuleese atunnyonnyole books of accounts tulage watandika otya tax returns tulage ajja kuba Selector omanyi ndi bize eno tu exportinga bafere na casual balance era kyobulaba waliwo lunaku lumu I don't remember omu ku official ba government yagamba omuze gwokuwuddisa ba investor ne bava ebweru eyo ne sente zaabwe ne bajja nazo wano bwe batuuka wano ne bafuna abaana abo abazibabbako ne bakolagana n'ebitongole by'ebyokwerinda ne bakusibako omusango gw'obutujju ne bakudipotinga
njojja ono n'akakadde kakadde olwo obukadde busatu oli n'afuna ow'ebyokwerinda ne bategeeraga waliwo waneeno omuzungu yazze naye namugambye muguza kirombe kya golodi namugambye muguza takabweriti lirimu kino ne kino bwe bamaliriza sente nga bazimuggyako bwe bamaliriza nga bamuyungako section nga bakugamba bamudipotinze kati gwe omuntu ali deported toyina bwodda wano kuloopa kati omwana ng'atandika kusireyinga ng'atandika kutuvuma ng'atandika kutegeka conference mbwa ayigiriza abavubuka bafuna ssente n'omugagwe mbulirayo omulimu gumu ku myaka 32 gy'olina 35 gy'olina nga gusobola okuwa obuwumbi 3 mu mwaka kuba tukulabye emyaka 2 emabega obadde kusala amalodi nga toyina yadde ezinywa soda but within a space of 2 years you are a billionaire okola mulimu kinga ffe tukola najja ku TV n'abagambo manyi bannayuganda temwagala kusevinga gwomanyi bwe tusevinga bannayuganda banyooma emirimu gwe omanyi ebintu bye tukola gwe nakugamba keera nnyo n'ogenda mu bakazi b'akatale k'ennakasero nga tebakyakeera basulawo na busuzi okimanyi it is not about kukeera nnyo kukola hours mpanvu so production right from schools tulina okuddamu art and craft bikyaliyo babivaako kati obusomero bwa rumuzi 4 twalina nga amasomero nze nasomera ku masomero gano wammanga Mount Carmel Primary School wali ebusega somero lyaba katoliki nga lirina compound nene kati nga buli kimu sobola kikolerako kapiira kukola ki kakati masomero ago gabanga manene gabera ne workshop gabera ne gye babajira babera ne somero lirunda Butole Primary School ebiyigo nga tubizimbise muri ezaffe n'amayinja gabera mu biyigo nga ffe tugaleeta classrooms nga ffe tuzimala n'obusabe tujje munde kakati omwana yagenda ngo okuva nga at least ayina idea blackboards nga tukona amanda n'amalagala ne tuzisiga ne kati omwana tamanyi na blackboard ebeerawo etya tamanyi kale somero likole fact nira neewuunya essomero bwe libanga olaba supermarkets zitunda emigaati nezitunda emigaati ogenda okuddayo nga bo benyine emigaati bagyekolera nimanyi essomero lwakire yelule ku pakarasti ne keeka azeekolera pizza azeekolera buli kimu akyekolera kati mu essomero bwe mubanga kye musinga okonsuminga izi noni kyoko gumanyi essomero nga lyekolera kyoko gwe bagambye kyoko n'abaana baffe bebatwala ffe tubatuma enjeyo ne bazitwala ne bazizaayo mu supermarket ne bazitunda amasomero ne bazitunda gwe bakugambye okola olweyo kiri awo kirina rocket science okukola ennoni kirina rocket science ali awo kyokka ffe nga tulina ze twalukanga ne mukonzikonzi eddala ze twakusanga nga tukola obukeedo obwo nga buluka ebintu bingi nnyo ebibbo omwana olwaliro omutwala mu ssomero okwolesa konsonyi okusalamu okwolesa kw'amasomero bwe kwakoleranga sensi thank you very much nga buli ssomero lireeta ebirago nga tuluka ebirago ne kakati omuzu kyobulaba video zaffe omanyi lwaki tezitunda nnyo mu bazungu because tukola ebibafaanana kyokka omuzungu video ayagala kulaba ewammwe wafaanana bwatya kuba ye bwashutinga video agikolera California mu street ze California ewammwe wali watya kyokka naawe ate bw'okola video yeefaananyiriza California otaddemu pikipiki kati pikipiki naye azirina otaddemu emmotoka otaddemu emmotoka naye azirina otaddemu zi baseball nga bate bakomozikozesa ku mirembe babbawa nga bakula ku mirembe gy'abatupaaka otaddemu weesibya akabandana olaze ebizimbe baka stage mu background olazeyo ebizimbe n'atunulira obuzimbe bwo nga tabutegeera mulage story kyovula mu Nigeria we yatusingira gomanyi lwaki bwe tugamba ku mukolo ne tugamba nti twambale culture wear omanyi nti abantu abasinga bagira mu Nigeria everything is not our culture ng'abana Uganda naye bali okuyita mu firimu zaabwe bakipampinga ne boolesa okuyita mu ebyo kati gwe tugenda basingira mu geemu yaabwe so kakati ffe tetulina muzungu bwe tugenda musinga mu exhibitinga nga tumusingira mu geemu ye we need to go back to the investment abaana baffe abannayuganda babawe tax holidays nga ze bawa aba foreigners babawe incentives babawe ettaka ery'obwereere akole bamugambe nti bw'oba olina abakozi bwe bati ebintu ebyo tebijja kuwa musolo matiri ayingira wano omusolo gukendeereko tugende okumaliriza nga
buli wantu waliwo ekyokola ne gavumenti bino byeyiriba n'abantu ku nguudo abeekalakaasa. Omuntu anajjawo obudde obwekalakaasa ng'akola niyo omuntu takola. Eddwaliro lya bbeeyi, essomero lya bbeeyi, okusula kwa bbeeyi, okulya kwa bbeeyi, ate takola. Kati olaba omuntu bw'ajja katono nnyo n'amugamba tugende ku luguudo, tasooka na kubuuza gwantwalayo ina nsonga ki, ye agenderayo zize agamba nabuliddwe owokusula landiroodi yadde agenda nakunkonkona ekiro kangende mmaleko obudde wano ku luguudo nga bwe tukasuka amayinja. Naye tujja kusanga muntu yeekalakaasa ng'ava mu factory, tujja kusanga muntu yeekalakaasa ng'ali ku sikotula ddiiru alina ebintu ebyatunda, tujja kusanga mwana wa university yeekalakaasa nga tuition amufuna mu budde kuba akola, nga internet edduka ku speedi gy'agyagalako, ng'ate ya bbeeyi eri affordable. So President Museveni production okusuubula n'okuyingiza wano ebintu tekulina kye kugenda kututwala. Abaana baffe wano bayina emitwe basobola okukola basudde yayimba n'agamba ne tulemwa n'okukolayo akagaali akatagenda kutokota. Kuba ko kagaali kugaali kwetaaga luviiri. Ekisembayo abantu bakkiriza nti amawulire tugenze tunaabuuka tetukyakozesa bukugu professionalism mu mpeereza yaffe naddala ffe abali mu sayidi eno eyabyamasanyu. Era abantu abamu ne batuuka n'okwekyawa ne batandika okututwala mu makooti. Kye nandyagadde okusembyayo future ey'amawulire, of course n'abantu betukolako amawulire ne byetukolako amawulire ebirala. Omuntu omu ayinza okugamba nti ekigibuzizza okweyongerayo mu maaso obutali bukugu, naye ffe n'abali wano tukola emirimu egyo egiri ku mawulire ag'ebyamasanyu. Nandiyagadde okuwulira tteekeyo kakati waliwo kye bayita mu byafaayo, waliwo gye bayita twagiyitanga the sparking, waliwo nga gaasi yakuttedda, wabeerawo akantu akasparking nga bwolaba Ssematalo owookubiri nti olutalo lwali mubadde bwerubadde obugezi ngebadde mmanuse naye de Sarajevo double murder ye yatyo olina agamba ati akikola ati abatta atya nga olwayi kibadde kiboiling. Kakati mu baganda baffe abaasibiddwa zaabadde mmanduso, era yenna talwana ayinza okuba mulimu tulwana. Olutalo luno kyenjagala okubagamba teruli wakati w'abamawulire n'abantu betukolako mawulire, luli wakati wa kikyamu na kituufu. Era nze saagala kuwulira muntu omanyi bwe babagoba omubbi, ekiyinza okulemesa omubbi oyo okukwatibwa kasita omutuuma ekibinja ky'abantu n'ogamba omusiraamu wuuyo yabbye, omukatuliki wuuyo yabbye, omulokole wuuyo yabbye. Kakati buli lw'omutuuma oyita banne basooke bamuprotectinge nabo bakukyukira kuba ogambye omukisiraamu omukatuliki wuuyabba, okitegedde. Kakati bw'oba ogoba omubbi gwe muyite kyakoze, era kyovula mpakanya nnyo abakazi n'abeera n'omusajja omu ne bafunamu obutaka nagamba abasajja bonna bafaanagana batya. Abakazi babbi maama wo mubbi si mukazi. Nalabye mwana kugundi yagambye mb'omwavu wakufa ng'ate naawe maama onetalo baavu kubona ani gwe yagala asooka okufa. Okitegedde. Let's stop generalizing issues. Tukwate eggwanga libulamu okukwata issue pa issue, kubanga issues omuntu nabeera responsible ku kikolwa kye. Thank you. Kubanga mikwano gyaffe be baasibye bw'otunula, nze sijja kati wano soogera nga wamawulire, njogera nga nze ontegedde. Bw'otunula emirimu gye bazze bakola, njala kwebaza nnyo bakama baffe mu ejawu Entertainment Journalists Association babadde nga babyogerako ne bagamba bane mutereze wano naye essaawa zino kati ekiriwo nga sinnagenda ku kiwengenda kuwunziki. Yes. Ngenda kwewola olugero, waliwo munabyabufuzi Honorable Betty Namboze yalukozesa, yagamba bw'oba olunda enkoko yo n'ogigamba nkoko gwe tolirange wa Selector Williams waliyo emisege, enkoko negendayo n'erya, n'ogigamba nakugamba ntya.
nengera nogigamba naye enkoko gwe nagamba ntya bwe bakuyita ng'omusege gugoba enkoko yo osoka awo wenyini osoka kudde ino ogamba otyo omusege ogwo kagula enkoko eyo keyige bulijjo njigamba osoka n'okwata enkoko n'ogamba omusege n'ogukanga n'ogamba ba kale ba n'olyoka okangavula enkoko yo kati enkoko yo n'ogikomyawo eno n'ogigamba bulijjo nkugamba ntya ontegedde kakati bakanda baffe twagala basooke bave mu komera kuba mu korokoni tebinyuma korokoni tanyuma yes bwamala okudda bekikwatako boogere nabo batereeze kuba sincerely speaking mu red corner bwabanga waliyo baganda baffe bebasibye nga mu blue corner waliyo eyabasibye ne bakugamba ani yasooka okukasuka panchi ezasooka era ojja kusanga baganda baffe bakola ki be bakasuka panchi ezasooka ono omusajja ali ku defensive kakati ali ku defensive agezaako naye okukasuka panchi kati mwe mumugamba nti suula gaadi onsegedde suula gaadi kakati ne tuddayo ku bantu betuweereza bo bagamba ki abantu betuweereza opinioni zaabwe they are behind omuntu ali mu blue corner ayawawabidde kugendayo bakebere omanye eno Uganda we yatuuka byamusana si bye biri edda nga mulina ledi yemu gye mulinda abantu bali wero informed tokyasobola bagamba mbu esasi liva mu America neriwete koona nerijja abantu kati ogende buli omu munnamawulire ate buli omu analyst okisegedde kakati buli olutalo luno teruli wakati w'abamawulire n'abakolwako amawulire luli wakati wa kituufu na kikyamu era omuntu yenna akugamba omuyimbi yenna akugamba tusooke abo ke bayingidde kati tukima mulala kati olwoba okagudde bw'okima omulala naawe oba weekimye ezo entertainment shows zeetaaga kutereeza butereeza nze ebbanga lyonna nzize nkyogera zeetaaga kutereeza kubanga entertainment industry ezeetaaga okitegedde kubanga okuva lwe zaatandika okubaawo zaawa abantu interest okumanya abayimbi kibe tulina mu ggwanga bafuna platform okitegedde bafuna platform okubamanya kuba aba artist bangi abayise mu programs ezo ne bafuuka b'amaanyi kakati ekikyamu ye artist okutandika okulwanyisa programs ezo n'okulwanyisa abazikola mu media fraternity yonna instead of okujjayo issue baja isolating bulungi nnyo baginoonyerezeeko balubu bwe yabika mu nnyumba ate ennyumba yonna togyabya kubaga amatala g'omusenge gasigadde gaaka tojja kungamba nti be baasibye bakiikirira Selector William be baasibye si be bakiikirira Habike be baasibye si be bakiikirira other analysts naye nga tuli ku wakati wa kikyamu na kituufu naye n'abayimbi wano wakati w'ekikyamu n'ekituufu olutalo bwe lunaggwa tugenda kuddayo ku kituufu kakati buli luli abantu abadde baweweeta kati bategedde nti weetaaga facts kati facts bajja kuzireeta baziteeke ku mmeeza omuyimbi mufunze kati straight kasitaiba fact ebere fact kuba ye journalism gobeera ne fact naye fact zino buli bbanga lyonna mbagamba zirina ebintu bisatu fact bw'oba nazo namba 2 olina okubuuza ennyo ziri educative tulina facts nga teziri educative nga tulina kyozeetaaza ku mpewo nze okusanga buli nkibabuulira bunaku nze okusanga omuyimbi nga ayina kaloogi mwali ng'asulika ennenge era n'akavidiyo nenkakwata bulungi nnyo society kigigattako ki fact nzirina ziri entertaining naye kigatta ki ku society so ebintu ebimu there are some stories ziri worth nga tezirina kyezigatta ku society naye era waliwo stories nga zo however bad they are industry ezeetaaga muyimbi bamuwadde $3 million agenda ayimba okwanjula kwa bendi
n'atagendayo jjayo amaloboozi gonna okuva mu bamusasula oleete risiiti oteekewo okole conclusion ng'ogamba ti Selector William Uganda mubbi wa ssente za mikolo kati tugende mu kooti ojja kulaba nga public egamba otyo omuyimbi oyo bwe tunamalire ne bwoba balaatira mu facts okisegedde balaatira mu facts kuba entertainment tebiri awo nti biri serious balaatira mu facts tokola story egamba nti Selector William azzeemu butokusitula olutalo lwe ne Dr. Kwefulukuta olutalo lwomulujjukira lwali lw'amaanyi nnyo kati bawe Selector Williams bagenda okuteekayo Selector Williams ng'ayogera basebole banyabo mwebale kutulaba wano nina ente yange wano nagiguze ente eno njisuubira egenda kuvangamu amata liita 10 kale naye bwe nababulira ddaale wengatadde mujje nga munguleko kale mwebale kutuwagira ne bakukomyawo ku screen n'ogamba akayita byako kabadde kawanvu biri ebyakuvuma Kwefulukuta biri mu maaso eyo tunabibaleetera olulala. What is that? So abayimbi conclusion yange abayimbi beetaaga programs zino nga programs wezeetaaga kubanga wewaffe wetuzanya ye playground yaffe. Abayimbi tebagenda bogerako mu political shows, abayimbi tebagenda bogerako mu sports shows. Gwe bakugambye tewaliwo ba sports bakola bali basibye kalebule ne sports shows bagamba ziveeko kuba ojjawo sports show togenda kuzogerera mu shows za bya bulimi. Twetaagawo shows ogere ebyavudde mu kivulu kya Selector William nga bujja okutuula omuntu nze nali omanyi nze twali wa Bobby Wine tegweze omwezi twaliyo nga tugenza okudiscussing ensonga ez'enjawulo. Omuntu yadda ku TV bulungi nnyo n'akola statement eno okumanya ngewa Bobby Wine oyo omwana bamuyita batya mukono gaamu tavaako kake. Abayimbi batuuse okwayuuya ne beyayise ne bayayuuya nga tewali yadde cupa y'amazzi nga tewali yadde emmere enjala yabalumidde bamunamawulire yesebo bamukyazizza ng'amukyazizza siniya naye ne siniya ng'aseka busesi twayiga okwemwentula simanyi yabayigiriza bintu byakusekerasekera ku seeti ng'omuntu ayogera ebyekisiru. Genda mu political shows olaba oba host anaabisekayo. Host tajja bisekayo kubanga akubuuzizza government oluguudo oluva wano paka wano egenda dukola ddi ng'erusuubiza abantu ebbanga olinga atandika okuddamu omanyi government ene oluguudo olwo yalukola yaluyiwakoko ne kolansi ne kolansi yavaako buvi hosting oseka ng'okimedde ddala bulungi onaalimba mugamba mukama wange ku lw'abawuliriza oluguudo olwo tebaluyiwangako ku kolansi naye gw'oseka busesi ng'oli ali mu kuwayiza nti wa Bobby Wine tewaliyo yadde emmere tewaliyo yadde amazzi ng'abantu baalya n'emmere n'efikkawo nga naawe ate tewaliyo tolina nsonga lwaki waleese story eyo. Thank you. Toyogera kivulu kyotabaddeeko bw'oba tewakibaddeko kwoti nga ate bw'oba omaliriza okukola story nga ebaddemu ebirumira media house zonna international zeetonda era omuntu yenna mu bulamu bw'ensi eno si mawulire mokka gwe bw'oba ng'oyinimu mu mutima muli ekirowooza nti bwe weetonda oba ovuddeko ettama erimu then you are on the wrong planet, very on the wrong planet. Media empapula z'amawulire tuze ababeeramu ne kakkolomu wabeerayo bakuba ekifaananyi ne bateekawo waggulu abaagalana nga bali mu kivulu kya Lukenge nga baagalana bataddewo Selector William yabadde azza ebintu bye bamukubye n'omuwala tamulabangako tamumanyi bataddeko omutwe omunene mukazi waali wakubira enduulu ne bakateekamu enkeera ne bagana ekifaananyi ekyalabikidde wansi w'omutwe bwe guti si kye kyabadde kigenderako mu tusonyiwa ekifaananyi ekituufu either kye kino oba you understand. Kati bwe ziba zo zisobola okuvayo ne zeetonda, what about you? Toyanziza sibula abatulaba ebirala byonna tusoke tubizze ebbali tubeemu n'ak'obuntu bulimu gwokola sosa humanity ogambe nti kino kyenkola singa abadde bakikola ku nze. Sosa humanity mu bubazzi mu buzimbi mu mawulire mu kuyimba sosa
kubeera muntu obuntu bwe buba bukulembera ng'ogenda okuba kyemuyita okuba omuyimbi okukola ki obuntu buli luddawa gwe ng'ogenda bw'okuba tuki gwate ne bakuba ku ttama gwate n'okuba nnyo enduulu n'ekirala kino sinza kukirekayo tuteekewo layini wakati w'abayimbi n'abamawulire layini ebeerewo buli omu asigale mu leeni ye waliwo omu asobola okulosinga layini n'abeera mukwano gwo okitegedde naye wabeerewo layini wakati w'omuyimbi ne munnamawulire osigale nga okyali gwe ng'omutwe gwe gukyasobola okweyimirira bannamawulire abasinga olwaleero emitwe tegikola okitegedde bwe baleeta sitole nga ew'omuyimbi gye yalidde ekyemisana ebitagala gikomentinga kola omuyimbi mulungi nnyo bwe bakyankalanamu ebyo bakyankalana bintu biri pasono bwajja kumpewo ng'atandika omukuba kakyawuliriza awulira omuntu nga bwe walaba ab'ebyobufuzi baali beesembereza nnyo abakubi b'amasimu kati nga abakubi b'amasimu abamu ffe twali tulowooza nti bawagizi baabwe bya ddala bye batamusasudde nga ajjayogera selekta William talina kyakoledde constituency ye waffe kakati naawe teekawo layini ate kyensaba abamawulire tufuneyo ne avenues endala ezireeta sente tuleke kutunuulira busente buno obuva mu bayimbi ontegeera busente obwo bwe butusudde ku migando n'abayimbi bano okulowooza nti okutujja ku leve eri kuteeka ku ndala bwe babeera mu zi whatsapp group zaabwe ekimu ku byokulwanyisa bye bayina sente bunaku tebulina kye bulina by the way abayimbi si bona of course naye abasinga obungi ekimu ku byokulwanyisa kye bakubisa bannamawulire kwe kuba nti munnamawulire media houses ezimu tezisasula baana kakati omwana ono omuyimbi n'abanga yawa omwana ekyokulya kakati ekyo kyokka omwana n'alwala nga wa mawulire ate bayimbi be basonda ssente bayimbi be bamulaba kati agenda kukola atya era omuyimbi omu yagamba Bikoyo bali balina gye baagala tutwala mu workshop namugamba nti muli baavu kati ate tubayamba tubatwale mu workshop owefunira yawe emitwalo 2 kati n'otunuulira so tuteekewo layini buli omu asigale ng'akola kyalina okukola sitole bwejja obeere ng'ogikola ku muyimbi si mukwano gwo era nga naye bwajja n'akubuuza n'akugamba nti musajja wagambye nazaala abaana ekyebando sibalabirira ng'omugamba abaana ekyebando bino ebifaananyi byani ng'oteekako omukazi nze gundi oyo yanzaalamu abaana kakati omuyimbi agenda kuyimirira wakutwale mu kkooti kakati abayimbi bano bamanyi amawulire gatambula ekibi ekisinza otubonyaabonya ti ate waliwo abeerimbika mu mawulire kati tokyasobola kwawula true journalism ekyo tokinenyeza amawulire gokka kinenyeza eggwanga lyonna omanyi tulina obulwadde nga buluma ggwanga obulwadde bw'okwerimbika tebuluma waffe wokka waliwo wiiki ewedde wabadde ngawo omusirikale abadde nga akwata kafyu ku luguudo lw'e Busega ng'akwata kafyu emmotoka n'azizza ebbali n'azikwata ne zibeerawo awo ebbanga n'amala n'abasolozaamu ssente ne zigenda nga aluddewo yamaze kuyimiriza basirikale bennyini bali mu ngoye zaabwe za bulijjo bagenda mu bintu byabwe n'abazza ebbali basirikale dinako ono yafandaani musibe mu basawo mulimu abeerimbikayo mu basirikale waliyo abeerimbikayo mu bakulembeze tulina buli ewali oligino wabawo duplicate kati ekitolina kyogenda kitunenyezaako isapon bakama baffe okujjamu ebimerereza ebyo kati mbuuza nga twetereeza ani agenda okuyambako side zonna for example singa ffe twetereeza abamawulire kubanga si buli muntu yenna nti mukyamu mawulire okuyamba ate bali okumanya nti eno true story ate toginyiigiramu ani bali abayimbi kuba abayimbi buli story bo kasiteba negative ebambi ebankyamu era bo bakugamba nze kamwa kawugera nkola story ziri negative nnyo gwali oliddeko alina wampita kuba buli muntu yenna nzikola wano for example natula ku mpewo bulungi nnyo waliwo omuyimbi lockdown yali etandika eri eyasooka n'agenda ku social media n'ajjamu engoye ze n'ayambala masiki ku mabeere nga si kuba oyo ndikooki naye ng'omukuba ono principle ethically waliwo omuyimbi
muyimbi waffe wa generation yaffe mukama amuyambye amufuse amuwanduddeko eddusu enyimba z'abantu bazitegedde bamuwagidde ategese Serena agikubya agiziza wali wayite ebbanga tono nnyo ateeka ekifaananyi ku social media nga gyemu empala atudde ku toilet munnange kati awo ng'owamawulire ojjawo to checks and balances ojjawo n'ogamba basebo ne baleero nzize kwogera ku muyimbi gwe bayita Selector William tosobola kya buwumba tuutu kya butumbaavu gwe omusajja gwe tulabirako omusajja akubye Serena okyanoonya ki kiki oba oteekayo ekifaananyi ng'otudde ku toilet oli bwereere oyo omuyimbi agenda kumpitawa kyengendo basuubiza tujja kujjanga wano ojja kuleeta ndowooza mwenna ne bahabike ne ku Sapienza nakitandise okuwa example z'ebituufu tubiwe waliwo omuyimbi wano tewannayita ebbanga ddene gwe kennyini wakwata sente sima wamukonekitinga ku bantu kyabayimbira omukolo abayimbira n'ababba kati gwe bwewagikola sitole gwe waliwo yakukwatako kubanga n'omuyimbi yabeera gyali n'agaana n'omusajja byayogera byebituufu nti omuyimbi yagenze ku kivulu kyegindi najjamu empale n'afuka ku stage. True story ng'osobola n'okutta amasimu abantu bagamba ye ewaffe eno nze waliwo omusajja wano twagugula n'okumala emyaka egi yigyawe lyali myaka 2 ng'ali muno mu kibuga amansa ssente bw'atawanya ekyalo kyonna kyonna ekibuga kyonna nga bamawulire bagendeyo ne bajjayo obusente era yamaliriza abo balangidde naye nze kumpi mu batono abamu abasigala bamugamba nti kyokola kikyamu nali omu ku bo okitegedde ne mugamba tosobola kugula mmotoka 30 nga lwoba otambula okuva just Munyonyo kugenda mu kibuga zonna zikugoberera ate nga zivuga ku speedi ya waggulu nnyo zagala kutomera abantu akagudo kafa okusala malodi ke katono naye gwe ovuga bubi ovuga ng'eyakalaba ovuga ng'ewaamaalo nga omala okwogera esitoola abantu bennyini ne baweereza message bane omusajja mugambeko yatomedde wano omuntu batomedde wano ekyasembayo yatomera wa boda n'amutta ne bawayirizaamu driver we gwe wampulirako nga ntwala mu kooti nyina scenario gye nalabye about true journalism ekibuyaawo ku kavule ekiro bwe tuba tuyitawo ku kafyu bateekawo akapande ka stop ne bakateeka side eno kakati emmotoka zona ezirindira wano wabaddewo emmotoka nga y'amagye mu bufunze tumanyi abantu ababeera ne right of way tumanyi abantu abalina okusegulirwa kati abasirikale bali babadde bakyaatendinga ku ffeffe n'olunyiriro oluyimiridde batuyimiriza ono yabadde mu mmotoka y'amagye nakuba eŋŋombe yageza okulaba abasirikale tebandamu atendingako najjawo akapande n'akakasuka eri wansi ku kagudo kaleerwa aw'ekibuye n'akakasuka eri mmotoka eno n'egenda. That is a true story. Era naganye buganyi kuba nabadde nyina obusobozi nti singa okwata video eyo bulungi n'owandika that story government erina wegambe lwaki olwanyisa security. Era government yennyini ejja kukwata musajja wayo baterina nsonyi ebeeko kyemukola. That is true. Gwebeera na bintu byo nga biri educative. Tuve mu kujja story lwezibuze omuntu na waliwo ekirala ekyogerwa. Nze nkola nnyo music journalism. Omuntu bw'afulumya oluyimba nga ndowooza singa twongeramu kino kyandikoze oba terwatuusa oba ki kati ate abayimbi balina ekintu kye baŋŋamba batera okugamba nti bambi tonyega Uganda eno kunoonya mirimu kunoonya mulimu oluyimba luleke lugendera awo. Kakati ekyo nakyo kirina specific programs si buli muntu kati kyekizibu era kyetufunye kivula abayimbi banyiiga buli atuulira ku muzindala abeera analysis wa music osegera nti oluyimba waliwo presenter nga yekyo kyeyakugukamu amanyi notation alina smart code flow amanyi backing amanyi balancing voices amanyi mastering byonna nga abitegeera. Kati ekinyiiza bambi omuyimbi kwe kulaba ate bwe kwata oluyimba luteekeyo ogambe nti basebo ne bannyabo oluyimba luno omuyimbi ono yaluyimbye nga program bagiteekawo yeekyo niwe basi yeekyo gwe ng'okimanyi ogera oluyimba luno yaluyimbye naye yalubbye mu luyimba lw'abasudde lwe bayita mukyala mugerwa oba basi dunia party bale mwe bali kwata wali ogambe nti mukyala mugerwa lwenzo n'oluyimba lalo oluteekewo wali ogende ono yabbye mu luno teri agenda kunoonya nga kyomugambye kyekyo so tuteekewo layini naye baganda baffe
aze mbasabira baveeyo komera si ekintu ekyangwe nnyo bwe tunaamala okubajjayo fefe nyini tubega naye wenyini bechekinge kuba kiri agenda kubeeraawo ku bunkenke banaye gundi anti agendera kwogera ekimutwaza gundi agenda kwogerera ekimutwaza tumale okubateeka eno naye n'abayimbi bamawulire bakoze ebirungi mubyogereko omuyimbi naleeta akayimba n'okakuba n'ogaba leero yakubye kana otakukubira era tasobola nakugendako ku Facebook kugamba nti ne oluyimba lwaye gundi aluwaanye mwebale kutulaba ekyo kizibu nnyo naawe